Opushifan kunonya. Njagala otwalire ex wange ebimuli. Njagala kumwebaza. Nti yeebale nnyo okujja ebisiraani bye mu bulamu bwange. Yeebale nnyo. Njagala kumugifukinga. I'm looking for you, Hope Shifa. Njagala nkuwe ebintu byange obitwalire ex wange omugambe abikuweereza agambye weebale okujja ebisiraani mu bulamu bwe. Ndi muntu nange ntomera. Nali simanyi naye okuva lwe nafuna deliverance. Nategeera. Okitegeera. Yansanga nnina obuzibu ku mutwe. Y'ensonga lwaki nnali mwagala naye ekitaali ekyo yali tayagalika. So Hope, nsaba ku nnamba y'omukyala. I go, I gift someone.